kule miaka eji kuno Kongoma kwa deo banga bitwale tano kwa kutamba jito. Nangu ino kutoma na mo
kugenda ku mulimu nangamba nangamba womo inanga no ekipapala kyonna kya requirements z'okusomera kimpi kati ng'anoonya requirements nga basenagenda kusomera siina kyinawo kati nenetakula takula nenfunako olupapula lumu baali balukabusibi nga liruko requirements z'amaana nemubuuza naye oyagala kyaki nangamba gwe kimpi ojja nkolera ku ssomero ku mulimu bosi wange yakiisabye nze nekijjayo nekimuweereza nze nendekawo nesibifaako kakati yagenze okukomawo olweggulo ngangamba we yatuseeyo n'akimuwa n'akitunuliramu n'abanaabalamu ebintu byonna abaana bye beetaaga n'esukulu fiizi waabyo yagenze okudda lweggulo ekiro kino nga nampa akakadde kamu n'emitwalo asatu ngangamba z'abaana zakudda ku ssomero kyemana Yes, in Galo.